ajaguza amatikira g'omutanda g'omulundi ogwa 30. Obubaka bw'omutanda bukutte ku nsonga ez'enjawulo. Era Ssaabasajja asoose kusoma abantu bonna mu biti n'ebiseera eby'enjawulo abakoleredde n'okuyimirizaawo Obwakabaka. Agaana okusiima kungi abantu abaavaayo nga nabbe yakutuyingirira ne balwanyisa era abamu ne bafiirwa obulamu bwabwe. Abambejja, abataka, bannaddiini, abakungu, abasuubuzi, abaserikale n'abantu aba bulijjo. Omutanda era yeebazizza abalwanyisa effuga bbi n'abataka abakuuma omwoyo gwa Buganda ogutafa. Okumala emyaka 27 ng'Obwakabaka tebuliiwo, oluvannyuma ne bakola enteekateeka y'okubukomyawo. Abataka n'abakulu bonna abaakuuma omwoyo gwa Buganda ogutafa. Okumalira ddala emyaka 27 era oluvannyuma ne bakola enteekateeka zonna ez'okutikkira Kabaka mu kiseera ekyo. Omutanda agambye nti newankubadde Obwakabaka bwaddawo naye tebwafuna buyinza, wabula Buganda esobodde okwerwanako mu by'obulamu, ebyobulimi n'ebyenfuna okutwaliza awamu. Newankubadde ng'Obwakabaka bwaddawo naye tebwafuna buyinza. Tewafuna buyinza okukola emirimu nga bwe gwakolanga edda okuviira ddala ku ntandikwa yaabwo. Okuva edda bajjajjaffe baalina omwoyo ogukolera awamu era nga batetenkanya nnyo. Omwoyo ogwo gwe gutuyambye okukolera awamu nga bajjajjaffe bwe baali. Ensonga eno agikkatiriza nti kyekyo lwaki Buganda yettanira okugabana obuyinza mu nkola ya federo okusobola okukulaakulanya abantu. Kino kiraga nti bingi bisoboka okukolebwa era kino kyoleka bulungi lwaki twettanira enfuga egabanya obuyinza abamu gye bayita federo. Maasomoji nga atudde ku Nnamulondo asibiridde abantu b'entanda Obutabongoota kuba waliwo abatabo wagala. Obwakabaka bwaddawo era tubwagala nnyo naye waliwo abatabo wagala. N'olwekyo tumubongoota. Abavubuka mu Buganda Kabaka abalabudde obuteetundako ttaka kubanga lyesuubi lya Buganda ey'enkya. Temuva mu byalo era temutunda ttaka lyammwe. Mugumiikiriza n'okukola ennyo tujja kubayamba okubatuusaako enkulaakulana eyo yonna gye muli. Era bakuutidde n'obutabuzaabuzibwa kutwalibwa bweru ku mirimu egitategerekeka egiviiriddeko n'abamu okuyisibwa ng'abaddu n'okufa, kyokka nti Buganda ejja kwongera okufuba okubatuusaako enkulaakulana gye bali. Temubuzaabuzibwa kutwalibwa kukola mirimu egitategerekeka. Kutwalibwa mu mirimu mu nsi ez'ebunaayira abantu baffe gye bayisibwa ng'abaddu era n'abamu ne bafiirayo. Abo ababatwala okukola ebweru tebalina kirungi kyonna kibabaagaliza. Ku nsonga y'obuvubi Ssaabasajja Kabaka asabye wabeerewo ekikolebwa ku mulimu guno kuba abavubuka bangi mwe baali bajja ejjamba, kyokka gwagootaano olw'okuyisibwa obubi ate nga baazaalibwa ku mbalama. Era kino omulimu gw'obuvubi gugootaanye nnyo. Kikosezza abantu bangi naddala abavubuka kubanga abavubuka bangi baazaalibwa ku mbalama z'ennyanja. Kabaka akubiriza abantu okweyongera okubeera obumu olwa Buganda ey'enkya kubanga omulimu gutandika butandisi ku myaka 33.
kyekitegeeza nti omulimu ogwaffe gwakatandika butandisi. Oluvannyuma Ssaabasajja Kabaka agabudde Obuganda bw'asaze ente. Karuna Kibuule y'abaddeyo ku lwa Dota TV ya Masukkulumu.